muganda wange ebintu bya sino bizibu nnyo ngojeke kya bazanyo okubanga basamba mpira nenga tibatwala bikopo katate naba wagize wenyine basobola kwetira aba wagize bakisobola kwetira kubaka kati gumne natumiza omujozi gwange omupya kubanga new football season yegere season yepi omupira gena kutandika akena tumiza omujozi gwange gwa sino omupya dola 10 mwaga mwa 5 munenga ngu yuwa mu tobe tugenze jinje yo kuzijinje kuzike yo mundeyo baita yo wa gadu ichi fonchera bide banangi kwa bade chidera bukungu ne omanyinga tuli kuntana wali tuli mukuzika ne wajja kana ngakamba do mujozi gwa seno bananga kana tikali mu mpale kali achikajo omujozi ndoza omujozi buchagu jando za tegwa teguna abanga gona gulinga rutula ngakalike chinyira winzo kuloza kasi byetai abantu batutunulira otunyo mujozi kwa nyamba dinakana gwa nagezo gatenga abananga ebintu bya base no bino bananga mugana nagenze moto ku mujozi ne ngujjamu nagujjemu ne sigala mu festival